Okusinziira ku busiraamu, Imam tekimuggyako okuba na mulimu gw'akola oguvaamu ensimbi ez'okwebezaawo n'okulabirira abantu be, wadde ng'abamu bo balowooza nti mulimu. Obwabimaamu buno bwandibadde buweereza, tebwandibadde mulimu. Mulimu naye lwakuba tetulinaawo obusobozi bubabeezaawo naye nga mulimu. Ne ssente ezibaweebwa ziteeka okukolwamu ekintu ekizaala amagoba bave mu bantu abasabiriza. Kati okusobola okumalawo obwavu mu bayimaamu, empigi abayo beegatta ne batandikawo ekibiina kye batuuma Mpigi Imam Cooperative. Era kati tuli wano tuzze kubawa amabomba n'enkumbi oluvannyuma lw'omusana okubeera nga gutwakidde ebbanga ddene baddeyo beetereeze mu maka bafune ennyingiza ey'omu maka. Kino bagamba nti kiwa omwaganya bayimaamu okufuna ssente ezisobola okubayamba okutandikawo emirimu egivaamu ssente. Kino kirungi, ffe nga bayimaamu tuli kyakulabirako kubanga ffe tukutte omumuli gw'okukulaakulana ate eri abantu baffe be tutwala. Abantu mwewole ssente ziizo batemulina kuziraamu magoba, tosobola kukola kulaakulana nga teweewole. Mwewole ssente ate mutereke. Kuliko ssente ze tulina ntono tuziwola bannaffe ate balwawo okubeera nabakubaamu awo gavumenti yaffe eno eya Uganda okubeera nga tusaba emberege tuyambaffe abasiraamu tulina twewola ssente za interest ezirimu. Wano omumyuka wa ssente wa NRM mu ggwanga Moses Kigongo wasabidde bayimaamu bano okufaayo ennyo okwettanira okukola basobole okwetegekera ebiseera byabwe by'omu maaso. Taddewo ensawo gye tuyinza okuteekamu ssente edduukirirenga bamaseeka baffe abakaddiye abatakyasobola kugenda mu bidaala kusoma ne babeera nga bafunayo ensako ebayimirizaawo. Ono abakubirizza okubeera abantu abeesimbu era ab'amazima abalala basobole okubeesiga. Muteekwa okubeera abantu ab'amazima. Omusiraamu tolimba, tobba muntu, tokumpanya, toddaawo kuwaawaaza nsi. Ng'oggyeko bayimaamu, Kigongo akubirizza abasiraamu bonna okuba abeesigwa. Omuntu bw'aba akulekeddaawo ekintu leka gavumenti akikuwadde tokikozesa okujjako nga yakulagidde okukola ki okukikozesa. Bino bibadde mu nsisinkano ne bayimaamu okuva mu disitulikiti okuli Mpigi, Goma ne Butambala.